Major General Abel Kandiho, Major General Abel Kandiho akulira ekitongole kya CMI. Avude na yogera nti US tesobola kumutiisa tiisa. Major General Abel Kandiho oluvannyuma lwa US okumutekako financial sanctions, avude na yogera nti US tebasobola kumutiisa tiisa. Soko subscribing onyigene kukadeka notification tugende maso ngenda kuba nkutuusako ebigambo bya Major General Abel Kandiho. Wabula nga tetunaba kugenda wala, tugenda kusoka tusasireko muyimbi wa Bruno K. Bruno K tukusasideko kitalo nyo kitalo dala. Bruno K afiridwa omukyala eyamuzalira omwana. Bruno K afiridwa omukyala eyamuzalira omwana kitalo nyo kitalo dala tukusasideko Bruno K. Bruno K aina omwana omwana wa bwala era aweza emyaka gy'obukulu ebiri. Era abera nyo abera mpostinga ku mikutu gye ejja social media. Bruno K ayagala nyo omwana we. Wabula wenjogerera mama omwana ono yatuvuddeko. Bruno K tukusasideko bro. Era tugenda kuba tukusabira osobola kubanga okiyitamu naye si byangu. Updates zonna ezamazika ngenda kuba nzikuletera wano ku The Buzz UG ngwe kyoyina okukola tovaako ku mukutu. Nga bwagambye nti Major General Abel Kandiho avudde nayo garanti US terina kyemugamba. Major General agamba nti US terina kyemugamba oluvannyuma lw'okumuteekako financial sanctions. US egamba nti Major General Abel Kandiho kumuteekako financial sanctions bagamba nti ono yakwata kisooka mukulinyirira eddembe ly'omuntu wa bulijjo mu kalulu akakaggwa. Mukimanyi bulungi nti akalulu akakaggwa kabaddemu emivuyo mingi. US egamba nti Major General Abel Kandiho ne banne bakwatanga bannayuganda ne babatulugunya ne babasiba mu makomera nga tebalina na misango era abamu ne bafa oluvannyuma lw'okubatulugunya. Era isonga lwaki bavudde ne bamuteekako financial sanctions nga bagamba nti omusajja ono alinyirira eddembe ly'omuntu wa bulijjo. Wabula oluvannyuma lwa US kumuteekako financial sanctions, Major General Abel Kandiho agamba nti US financial sanctions zibamutaddeko zeekuusa kusonga za politics. Ye agamba nti tali mu bintu bya politics, ye si politician, wabula ali bize okulaba nti akola emirimu gya government okulaba nti bannayuganda tubeera safe. Era agamba nti tafuddeyo Uganda agamba nti tafuddeyo US ne bevayo ne muteekako financial sanctions agamba nti talina business yonna yonna n'eggwanga erya US. Era yesonga lwaki agamba nti ye ali bize ali mukulaba nti akola mirimu gya ggwanga era agiza okulaba nti bannayuganda tubeera safe. Era agamba nti essaawa zino bali mukola ekisoboka okulaba nti bakuba abayekera ba ADF mu ggwanga erya Congo. Wabula agamba nti eggwanga erya US bageza okulaba nti bamudivertinga. Yesonga lwaki avudde n'agamba nti ye tafuddeyo era agamba nti US tesobola kumutiisatiisa, agamba nti US tesobola kumujja ku mulamwa. Oye Major General Abel Kandiho akulira ekitongole kya CMI. The Buzz UG fwe kwe tulio kulaba ntukutuusako updates zonna. Wabula kyoyina okukola gwe atanaba kusubscribinga, subscribinga onyigene kukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zonna wano ku The Buzz UG.